Abasajja balina embala eyo, bakakamu nnyo nti balinda bakazi babe baboogereko. Ate nga tetuboogerako, tunoonya ebibi. Kubanga mulina embala, muva mu muntu eyayonoona gwe bayita Adamu, lwe lubiriizi. Amalala gali mugayina. Onoonyayo ekibi. Oyagala Kyoyagala okugulumira. Kyososowaza. Because wava mu muntu. Abakazi tuva mu bantu. Katonda molded a man, n'akwata olubirizi n'aforminga. Waliwo enjawulo y'omuti n'emmeeza evudde mu muti. Bw'otunuulira emmeeza, olaba muti, naye omuti muti. Omuti muti. Emmeeza eva mu muti, era emmeeza si muti, wadde emmeeza eva mu muti. That's a woman. Kati emmeeza erina embala y'omuti, naye si muti. Era bw'olaba shape birala, emmeeza ndala n'omuti, naye kino kiva muno. Naye okimanyi mu muti osobola okugyamu ebirala bingi. Kituufu. Kati omusajja ono, omukazi, embala y'omusajja, obunafu bw'omusajja bwonna bujjidde mu mukazi, kubanga lubirizi. Kati buli amalala golaba omusajja galina, omukazi aba n'eddabo. Hey, ava muli. Double portion. Bannaye. Olaba abasajja nti bakambwe, tonagwa ku mukazi omukambwe. Ha. Omusajja asobola okuba n'obusungu n'akuba omukazi. Omukazi asobola okuba n'obusungu n'atta omusajja. Double portion eva mu musajja, kubanga ava mu ye, ye product yo. Bannange. Usually tumultiplying ekyo kyetufumizza. Okimanyi omwana bw'afuluma mu mukazi ajja n'ebintu bibiri, embala ya taata ne maama. Kati zonna azireeta. Omukazi yajja n'eya Katonda n'ey'omusajja, kati adoublinga buli kimu. So kati abakazi tulina attachment, naye abasajja bano tubawa ekifo kyabwe. Tebagala bingi, bagala acknowledgement. Acknowledgement. Kyeki kyeki ha, kwe kubanga kinyonyole batya? Bannange, gwe Namakula, nze Namakula. Ndi mu kinoonya acknowledgement. Kati okkirize kikyakoze ate okyogereko. Mulage nti waali. Katonda kyekka kyatubanja, naye n'omusajja kyabanja. Katonda ayagala oyimirire ogambe, "Nebaza Mukama, nawonya akabenje." He's taken the glory. Oh. Akwongere.